Mwebali nyo, mwebali ndalo kubanga mugoberera Uganda Lifestyle. Nze Salina Sif, mwasuze mutia mujebaliko ijaliru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kakati, achitaro waluo abana basatu, abafude mungeri etisa. Edanga bano chitezi wanti laddu ya ndibayi ya waisemu, ubayi ya wakubye, ngabali wajaja wawe. Echiro ngabeba sekunkuba ya genze maso nukubanga etonya ele ya fudembe saidi zeli ya kawolo lugazimu yukwe district songa ate walua wakazi bajja abalwani domo lambo kwa babwe kugwanika ilaba nukubawo ya uyaluba delu talo kakati buli omu agenda gabana kukulumbe baba deba wangalanga tebe manyi okutusa ba lo ya genze kundili paka kufa wanoebe tegele doru talo niluko ya nukutuko kukulwani la maiti. Kakati, bambi saidi zeri ekawolo mulugazibu yuko district. Yawaba dentisa, yawaba na basatu, yawaba debabira neja jawe, okubanti yawaba sanze mbuliri inga buna bafu, obanga bafu de. Entisa eno, yagudewo mchilo, oluvanyimaluwe nkuba, yafu de mbye, nga mpitilivu. Nebanga, yawaba demu ebibaruka, ngerimu embuyaga, kusate mpozi muzira neradu. Ekitebeleze bwanti bano bandi baba kubidwa radu kubanga beba sete baina buzibu bonna eranga basangiddwa nga balamu bulungi tewali emulugunya tewali agamba nti kino bakiri eranga tewali mbeera yonna igambi bwe tebelezebwa eyinza okubanga yaviddeko abaana bano wabula mu nkuba yatonye kigambibwa nti bano bagenze okubanga banoonyereza n'okusanga ngala. Waluo mpaji emu eyagenze maso n'okubanga ate mpozi ebalukamu oba ekubwa laddu nebanga eyemenyamu nga eyasiddwa n'embazi saako n'oluggi oba n'ebintu ebimu okubanga byasangiddwa nga byasiridde n'ebimera okubanga byakubiddwa laddu kakati bano ne basalawo ne bagamba nti ekituufu kiri nti laddu eteekwa okuba yeyakubye abaana bano oba yabayiseemu munnange n'atasobola kubanga basimattuse kati nno bano badde babeera ne jjajjaabwe era babadde abaana bataano oba bazzukulu bataano nga baabaana be babiri oba batabani be babiri era nga jjajja ye Nnaalongo Nnyanabuyinza Nnannyonjo era nga bambi adde abeera ne bazzukulu be abafudde kuliko Patricia Atugonza myaka 11 saako Priscilla Natasha myaka 8 nga bano badde bazaalibwa Sande Gideon mutabani we saako n'omwana omulala Sharon Birungi ngono yabadde azalibwa Kirya Bagumu bambi bageze maso n'okubanga tebasimatuka mbeere eyo era ne babanga bafudde kati nno banonno okuzuula nti bafu bambi jjajja yabadde azukusi abazuukusa bagende ku ssomero era yakanyiza bayita gundi weyawudde tawuli akanyego n'avaayo abakange oba munaye akangule ku ddoboozi n'abagange enda bayira amazzi muzukuke era bwatyo n'atuukira ddala ku bbonga tewali anyega okubasikako bulanket nga munnange okulaba yimba n'abatayita bakiki kyamusudde wala ng'abaana bonna basatu bafu kitalo nnyo era tusaasira bazadde b'abaana abo jjajja waabwe ku certain prison community mwe bawangaalira awo nga nvuddewo waliwo katemba eyolekedde ku ggwanika. Kugwanika saidi zeli ya mukono era kudwalira ya mukono Church of Uganda abakazi abajja oba abakazi bajja babiri balwanidde mayiti eyabbawe ononno nga abadde mupunta wattaka saidi zeli ya mukono era nga adda manyiddwa nga Elisha Mubiru ono abadde n'abakyala babiri wabula nga tebeemanyi nga kubano kuliko Jackie Mubiru kwosa ne Shakira Mubiru era ng'omu abadde abeera Nabuti ng'omulala abeera Nsambwe era nga bonna balisaidizeyo mukono wabula nga buli omu yamuzimbira amaka naye nga buli omu tamanyi nti waliyo mujjawe ono we yatuuse ku mbeera ey'okulwala okubeera ku ndiri era ng'ono yakwatibwa COVID-19 n'abeera ku ndiri akabanga oba n'afuna obulwadde obwamubala embiriza okumala akabanga wano nno abakyala ne beetegerera nti bulijjo waliyo mujja wange era bano beesanga mu ddwaliro era obukubagano bubaddengawo mu kujjanjaba ani ajjanjaba ani atalina kujjanjaba ani asasula ani atasasula kakati mu kubagana okubanga bubeerawo omwami bambi katonda bwatyo n'amujja mulambu yensi kakati wano wabadde olutalo kugwanika wennyini nga buli omwagamba omulambo gugenda mu makaagi
kubanga bunawa adena amaka omu nga gamula ugende eno gemaka makulu onagamba nti nze mbadde muliko nze mbadde mufako nze mbadde nsasuwa buli kimu maka gagano nze nyina okugabeerako ono nomu Shakira kigambibwa nti yali sekuritale ow'omwami ono mu biro era nga bano baami bakyere bamulaga mugamba nti gwe wabbamuka wabbabba wa munno n'olyoka omutwala n'omuzaalamu n'abaana naye munaye omusajja bamubba ekyo simanyi simanyi oba omusajja bamubba oba omusajja abayetutte oba babbamubbe simanyi naye abadde abeera nabo nga buli omu amuzimbidde buli omu nga obaoliawo mumativu naye embeera eno waliwo abagirabyemu okuba nti bayinza okuba balwanira byanfuna obanga bayina ebyenfuna bye banoonya okubanga bafuna oluvannyuma lw'okufa kw'omwami ono wabula era okusinziira ku famire zombi eya Shakira kosate mpozi neya Jaki basazeewo ne bakkaanya oluvannyuma lw'okubatuuza akabanga agamba kale ajja kubeerako mu maka agamu ebbanga ate abeereko ne maka amalala kwegamba yonna bajja kuma ennyimbe mu njogera ennyangu era bwe batwe bakkaanyizza era omukulu bw'atyo bajja okubanga ate azikibwa okusaba adai ebintu ebimu muwirabanga ebyokusaga munansonyi obisekeramu naye kati ndabira ddala oluyombo olwabaddeawo ne ngamba ye bantu bakayanira maiti era waliwo abooluganda bagambe kati oba bakayana bamuleke bonna tumutwale ku bijja bya bajjajja be gy'ababeera ye gye baba kuma olumbe bwe bano bamukayanidde baleke muteeka mu maka ge naye olwanga ate tekijja musajja omukulu alina famire alina amaka ate omuyise obuyisa paka nayagaye tekijja sooka alina okubeerako mu maka ge kati olwo bagamba ajja kubeerayo yonna balyoke bakole ki bamuziike kale n'ebyo byabadde saidi z'abali mukono wabadde katembo ono naye ekikulu ekirimu nti tubeerenga abantu abakkakkamu waliwo ebintu ebi tulina okuba nga tuswaliramu toyinza kutandika omuntu afudde n'omukolerako olutalo bane ne babaawo mbeera ki okola olutalo ku mayiti si kintu kirungi kisinziira na lutalo ki kakati omuntu afudde simanyi enewe era oba oliawo bagambye nti biyinza okubaamu ebyenfuna baani abanasika ate bano biki ebyobusika kugamba webiba nga mbutuufu n'ebibaamu waliwo ekintu kyewerekereza omuntu afudde bayirawe mu ddiini ey'obusiraamu gye nsinga okumanya omuntu afudde omulambo ogwo guweebwa nnyo ekitiibwa newankubadde abamu balowooza nti guba abaafudde abaafudde naye omulambo ogwo oba mayiti eweebwa nnyo ekitiibwa ensonga lwaki ebikkibwa ensonga lwaki enaazibwa ensonga lwaki esaalirwa ensonga lwaki ekwatibwa ng'ekyatika n'obutagibikkula kubeera mu kyangaala oba kubeera awo nga buli omu ajja yalaba ekyo bakirekera kwegamba mayiti ebagirekera ekitiibwa kyayo paka kuziikibwa nti newaba aziikibwa era ababikkako baleke kulaba nga oluusi bonna nti mwenna mulabe engeri gye bamuteekayo aiva maki mwenna mubeerawo naye babikkako muleme kubanga ate mpozi mulaba ekiri eri wansi kubwa kitiibwa mayiti eyo ate era eziikibwe mu kitiibwa so lwakuba munaye waliwo abantu amu ate ababikola obulala naye oboolyawo nabo bwe bakyagala ate naye bakitegeera sijja kubanga mbayingirira nnyo naye nga mayiti erina okuweebwa ekitiibwa era ensonga olwaki era batukubiriza nti mubaziike mangu olw'okwewala ebiyinza okuddirira mutandika okuba okumwenyinyala mutandika okumwe kubanga aba afudde atandika okubanga avaamu olusooba embeera mutandika okubanga mwesamba waaba afudde mumuziike ekyo kikole ki kiggwe nze Salina Sif akumata kumira mpeera assalamu alaikum.